Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda. Ewaffe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Kale tuba tuyingidde omutabbiza akadde kano kennyininyini. Ninawo omukyala wano amaze ebbanga ng'alaajana, ayagala tumukubireko. Nakabuye. Wangi ssebo. Nkulamusizza. Kale ssebo, nange bwe ntyo. Obulamu bulungi? Obulamu bwe butyo bwe butyo. Yenze Kadima Namayanja ne Kaboggoza, tuli ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki wano. Mwami Kadima, nsanyusa okuwuliza. Nange nsanyusa okuwuliza, maama. Muli bulungi? Tetulina mutawaana, mpozzi gwe? Ah, nze emitawaana gyanzijira dda. Mitawaana ki? Mwami Kadima, nayagala dde okwogerako naawe nga njagala munnyambe mu nsonga yange. Lwakuba munnaye abantu tubana bangi, kyova olaba nti nduddewo, ndwawo okukubira abamu, naye kasita onfunye. Ssebo, neeyanziza bannange, kuba nfubye okulaba nga nkutuukako, naye nga bibadde bikyagaanyi. Amiina, nzuuno. Ensonga yange eri bweti. Mwami Kadima, nze n'omwami wange twazimba ennyumba yaffe era eyo side z'e Katooke. Ekatooke eno ng'ewamala. Yes ssebo. Naye nagenza okulya mu lugambo nti omwami wange ayagala kuteekamu muggya wange. Omwami wo Ssebo. ayagala kussaamu muggyawo? Mu nnyumba eyo gye nnwaniridde ebbanga, gye nakubira amataffaali, gye nkoledde buli kimu, ayagala kuteekamu muggya wange. Nti alina abaana 5. Gw'olina abaana bameka? Nze nina omwana omu. Oli alina 5? Alina 5, naye nze nina omwana omu, musajja wange, kuba tubadde twakaefuna ebbanga si ddene. Ani mukulu? Gwe oli omukyala mukulu? Oli ye mukyala mukulu, era nga bw'omanyi bano abakazi abatalina magezi, abatazimba basajja. Ku myaka 5, ku baana 5 b'alina n'emyaka gye bamaze, tebalina wadde akayumba. Ekitegeeza nti oli ye mukyala mukulu, gwe mukyala muto. Oli ye mukyala mukulu, nze mukyala muto, kuba nabasanga bali mu mbeera mbi nnyo. N'oli omukyala. N'oli omukyala. Kakati ne Katooke, oŋŋambye gwe wakuba amataffaali? Ssebo, nze yakuba amataffaali, nange kennyini nalwenyigiramu ne nteekamu ne ssente, nga sisaagala kubeera mu muzigo nga muggya wange bw'ali n'abaana 5 bonna bali mu muzigo. Kati obeera waggwe? Nze mbeera eno Kanyanya, era nange empangisa. Kakati bbaawo olugambo waluggyewa? Lwaki otambulira ku ŋŋambo? Wali obuuzizzaako ku mwami wo n'otwala omukisa n'ogamba nti kamubuuzeeko amawulire amatuufu ogajje mu ye oba ŋŋambo z'abantu? Omwami wange namubuuza. Nanziramu n'aŋŋamba nti kaagira muggya wange ye abeeramu, akageri k'alina abaana abangi. Mu nnyumba? Mu nnyumba kaagira abeeramu, mbu nange ajja kunzimbira oluvannyuma. Kyokka ekisinga okunnyiiza, eyo poloti nange naliko wali e Katooke yennyini nga bagigula, twali 2. Kyokka kati saaleero aŋŋamba mbu kaagira agiteekamu oli muggya wange ku lw'okubanga ye alina abaana bangi. Oba bwe mwali mugula poloti n'okuteesa nga ng'azimba ennyumba eyo, temwateesa nti gwagenda ogiyingira? Mwami Kadima, twateesa. Nga nze kennyini, nze yagenda ne mu bbulaaka ne nzigyayo miliyoni 6 tuzimbe ennyumba eyo. Bulaaka bino ebibiina by'abakyala? Ebyo ebibiina by'abakyala, na guno gwakaba kyammanja banjiribya. Naye omusajja yaŋŋambye agenda teekamu muggya wange mbu olw'okuba yalina abaana abangi. Nti mwami Kadima, nkoze ntya? Naye oba ye mukyala mukulu, lwaki tokkiriza ne bamuteekamu gwe, engeri gy'oli mukyala muto ate ng'olina omwana omu? Omwami ensonga gy'aggamba bwe muba mukwatagana bulungi. Kati nze mmanyidde kutya oba bananzimbira eyange oba tebagizimba? Ye waabanga ye mukyala mukulu, ani yamugamba awulubula abo bonna abaana 5 nga tebannaba kubaako we babadde? Zimbe, naye busiru bwa mukazi, lwaki ewa musajja magezi? Kati balinda byange byenkoleredde, ssente zange ze neewoze mu bbulaaka, ate bateekemu ye yabadde azinga obuzinza emikono. Kana ensonga zo zikyantabudde tabuddemukko. Oyagala tukubire omusajja, oba omusajja akulimba ng'ayagala kutesitinga? Ate annimba? Nkugambye, ennaku zino muggya wange yakubisa ne kaadi eziyita abantu nga bagenda okuyingira ennyumba. Mbu bagenda kugiyingira, bagikoledde ne kaadi? Yakubisa kaadi n'ayita mikwano gye n'ennaku z'omwezi nga kweziri bwe bagenda okuyingira ennyumba. Kyokka ndi eno mmenyeka n'amabanja ga bbulaaka. N'omusajja naye teyeefiirayo, ampoleza kimu mbu simanyanga biki, agenda kunzimbira. So kati mbadde njagala oyogereko naye, kubanga kati munayinza obuswavu simanyi we ngenda buteeka. Already mikwano gyange nabagamba dda nti nange nnyina ennyumba nazimba era ngenda kuyingira. Kyokka nagenza okukola ne muggya wange, naye agamba mbu agenda kuyingira ennyumba y'emu, era yakubisiza ne kaadi eziyita abagenyi. Kati Naye nkole ntya? anti kakati mikwano gyo togifaako, gwe fa nnyo ku ggwe, okitegeera? Nakabuye. Neefaako nga nze. Weefaako, naye fa nnyo ku ggwe. Emikwano, ebintu ebisinga tuwuliriza ebigambo, tukola ki, naye kyetaaga ne weefaako nga ggwe. Ssebo, nfube okulaba nga neefaako, era n'omusajja ensonga nenzimutunuzaamu, naye ate oli mukyala mukulu gyalagira ddala nti ekintu yakirimu era kikye. Lwaki tomuleka ne n'asooka n'ayingira, gwe oluvannyuma Ne mulaba ng'omwami wakusuubiza mbu ajja kukuzimbira. Naye mwami Kadima byenkugamba naawe olinga atabitegeera. Mbitegeera, nkufuna. Musobola okwewola nayitaani. Anti tolina gwayita naye mwali n'omwami wo. Ate kati nga mugambye tukwatagane agaani. Kati waliwo tulina omwami wange ki ekyamuganda omuzimbira ng'obudde bukyali, lwaki era baagala kuyingira yange? Ayinza okuba yali tannafuna kasente. Ayinza okuba yali tannafuna kasente ng'akasente olukafunye n'azimba engeri gy'alina abaana abataano ate gwe ngambye olina omwana omu. Nze mbadde nkuwa buwi magezi. Yandigenze naye ne yeewola, nze nali nkola. Yandigenze naye ne yeewola ne bamuzimbira. Ng'otwala ng'omwami waffe ate ludda naye yatutabula. Nze njagala omukubire oyogereko naye, kubire ye ayogera ki. Kakati kamukubire tulabe. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. Kale kanjiddemu teriiko ba network. The telephone number you have called is not available at the moment. Please try again later. Tenga teriiko. Esimu teriiko. Teriiko. Kati ngenda kukola ntya kyokka naddukidde wuwo nnyambe. Anti kakati kye mbadde ndaba kati simanyi ndowooza tuba tulina kuddamu mukubirako nkya. Talina nnamba ndala. Yeeyo yokka gy'akozesa ennamba ezisinga aziggyako. Naye kati mbadde nteesa. Mbadde nteesa nti mukwatagane naye ne muggyawo ono oba ayingira ayingire gwe kasita obeera ng'oli mulamu. Naye naawe Kadima, naddukidde gy'oyo nnyambe kati ate wulira by'onzizaamu. Sikuza. Weba teriiko leero tunaagikubako enkyanga kweri. Anti ate tonkyankalanya. Nedda sikukyankalanya tuzzaamu naye ne nkubuulirira ekituufu. Ate kituufu ki naye ng'onyumiza nti ate mujja wange ayingire. Nze namugamba abafukumula abo bonna abangi. Sikufukumula ekyabaana no munnange naawe ojja bazaala. Ate nja bazaala nze ky'okola nti alina omu era ensonga lwaki ne pulaani. Ye yazaala osooka owokubiri okusatu paka wakutaano ng'era alinda byange. Kati nedda sikukuulako waya. Kati mbadde nsaba. Ng'osabanga era ng'osaba kulwani. Anti wakubidde nze tuteese. Kati naye gwe nteesa naye naawe onziza mu birala. Anti nze mbadde nteesa. Nti mukwatagane bulungi n'omwami oli waba agenda kuyingira muleke ayingire. Ono omusajja naye Kadima otegeera bulungi. Wangi? Sebo otegeera bulungi mbwe tuteesa simanyi tukwatagane omusajja omukazi ayingire. Ntegeera ky'ova olaba wankubidde oyite wano naye ŋŋamba bugambi nti bammwe omusajja muleme muwa pressure. Ate pressure kyawo gy'olabawo naawe. Anti kati pressure eri emu mugenda kuddamu ebyo biki biki biki. Nze Kadima ennyumba yange njagala nagimenyekera naguno gwaka black emmanja. Bw'oba osobola yogera naye enkyange essimu ezeeko nze ebyonyumiza eby'okuteesa sibyagala era sigenda kuteesa. Bwe mba nayitiddewo naawe onnyamba ate nga naawe onziza mu birala kati olinga agamba tonnyambye naawe olinga atalina magezi. Anyumiza mbu simanyi tuteese naddukiddewo okunnyamba onsiruwalirako nnyini. Ki ekinvu bannange. Omukazi nga gitya ne Kadima Namayanja ne Uncle Kabongosa ku 96.3 Beat Fama ekintabuli ky'omuziki. Naye ono serious note mulekera otuvuma. Bw'oba wazze wakimye buyambi jangu bukime. Anti kaakati gwe kikuvumizza lwaki obadde omuwa amagezi g'atayagala? Lwaki simuwa? Oli tayagala ayingire ennyumba eyo. Anti kaakati ate agenda mmukolera ki nga wakugiyingira? Azze kumukubira so si kumuwa magezi nange ndikusaidia. Ndowooza omusajja tumukubireko enkya. Naye empisa zino zayolesezza. Oyinza n'okumala. Wangi? Ku Beat FM kwendi. Esebo. Kimba Duncan Waza Luweero. Katulindeko enkya n'omukazi abe mukakamu. Abe mukakamu. Bukakamu bwe businga. Beat FM. Kadima webale kuweereza. Kale wamma. Namayanja ne Kaboggoza mbatumidde. Nsaba wano ndi. Kadima omukyala abeere mukakamu. Abeere mukakamu. Enkya tumukubire. Tukubire omwami tulabe naye era ng'ekikulu mukyala mukulu yalina okugenda. Mukyala mukulu yalina agenda. Wangi? Webale kuweereza. Esebo. Nze Bakali ndi Bbaale. Ye Bakali. Empisa kintu kikulu mu bulamu bw'ensi eno. Kituufu. Kituufu. Osule bulungi. Nkale webale nnyo munaffe, webale ddala. Agambe nti empisa kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi eno. Wangi? Kadima, Kadima. Sebu. Bannange nkwagala nnyo Kadima, nange ontumirangako nze Kamulegeya Godfrey musayi gwa Yesu Kristo atakuli mwayo ndi eno Kalangala Ssese Bujumba. Ye Kamulegeya. Kakati mwami Kadima kale omukyalo yakuwabidde nze kyemunenyamu kimu talina mpisa ye. Oli omwami alimba nnyo omuntu n'ozaala abaana 5 ng'okyali mukazi gwe. Ne 10 tubazaala. N'abiri. Ate gwe n'osalawo omubbe. Taata bw'oleka. Weebale. Beat FM. Hello? Beat FM. Kadima. Esebo. Weebale sebo. Nkale munaffe. Yenze Kato Godfrey ndi Busiika. Muko. Muko embeera egamba ki? Embeera simbi mpozi eyo sebo. Nze mbadde ŋŋamba katulinde olw'enkya mulabe bwe kinaatambula. Kale yenza bulute bukozza Kadima. Namayanja Priscilla. Nange Uncle Bosano bunakabulu from why? Manya ala kufunayo kukulangayo. By the way, ononya nsaba omukisa. Okay, omukisa ogulina. Nsaba kufunayo omuwala ayagala okukola. Okay. Reception. Reception naye omuwala oyo ng'osukka myaka 22. Ng'osukka myaka 22, 23, 24, 25, 26. Asatu obaagala. Asobola okujja netulwogera. Ate 38. Atawa. Okoma okwa 31. Kala 28, 3 ekinene ennyo. 3. Lwaki togumpadde nze mwennyini? Ogulina olwedde ogugwo. Ogwa PR wano. Naye kakati bane njagala omuwala oyo nga ali mu bitundu bino ebirinaanye wano, ng'oli Kamwokya, oli Mulago, oli Kyebando, Bukoto. Tukubire ku ssimu eno 0702 23 23 23. Kanjiddemu 0702 23 23 23. Aberenga okusoma yakomawa. Okusoma kasitoba nga asukka ku S4. N'osukka wokka. Kale mutya mikwano gyaffe, tubaagala nnyo mwenna abatugoberera ku channel yaffe eno. Mwebale kubanga mutambula wamu naffe. So kano kalango katono nnyo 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 tugenda kubanga tukayisaawo era nga tubeetondera olw'eddakiika eno, naye nga tubagamba nti kino singa kiba kiwedde akalango kano tugenda kuba tukajjawo kaleme kubeera nga kali mu ddakiika eno. Naye nga tulina channel yaffe endala eyitibwa Ewaffe Comedy TV, gendayo o subscribing ku channel eyo. Twetaaga just abantu 1,005 wano ku channel eno tuli abantu 2,000 tusobola okukikolera mu wiiki emu yo nga kiwedde, kuba twetaaga abantu batono nnyo tubeere nga tusumulula comedy yenna. Bacomedian bamaze dda okwetegeka, ogenda kubanga onyumirwa, tolina kyogenda ku missing, tugenda kubanga tukujjako stress. So gendayo o subscribing bw'otyo, subscribinga bw'otyo. Wano wansi kweno video yennyini nyini comment esooka waliwo link ya channel, gendayo oginyigeko ogende ku channel. So ogenda kubanga onyumirwa. Tukole ekintu kimu, tugendeyo tu subscribinge. So tubeebaza, mwebale nnyo, mwebale.